njagala kubaanirizaako nti Mukama waffe yeebazibwe abaleese. Bassebo ne bannyabo, tukkiriza nti nno okuyita mu kusaba ffe tubeera twogera ne Katonda, ate okuyita mu kusoma ekigambo kye ye abeera ayogera naffe. N'olwekyo kituva tubeera n'okusaba kuno nga tufuna Bayibuli. Abantu abasinga bo baagala kusaba busabi, naye bo tebaagala kuwulira nga Katonda ayogera. Naye nga Katonda si mirundi mingi gy'asirise nga tayogera gye tuli. N'olwekyo tuyinza tutya okutegeera nga Katonda ayogera gye tuli? Kuyita mu kusoma ekigambo kya Katonda. N'olwekyo njagala tugende mu maaso n'olwaleero okwewonga mu kusaba, naye ate era ne mu kusoma ekigambo kya Katonda. Mu nsi eno ejjudde okutawuka bweti ng'abantu bakkirira bwe bambuka, abantu nga ebyokwogera nabyo bingi naye nga n'obudde butono. Ogenda okutunuulira omuntu nga takyalina budde, naye bwe mufisizaawo akadde okunoonya Katonda, okumusaba n'okumwebaza, kikulu ekyo. Mukama waffe yeebazibwe era kibabalire. Era njagala kwogera ng'omuweereza wa Katonda nti buli muntu ayenyigidde mu kusaba kuno okwawugama okw'omwaka guno 2025, simanyi oba mukuyita mutya kuno, naye omwaka guno mu Februari 2025, nsaba buli muntu yenna mu linnya lya Yesu Kristo azze n'okusaba okw'enjawulo mu mutima omuwombeefu omukkakamu, Katonda amukolere kyazze okusaba akawungeezi k'olwaleero. Amiina. Twasomye era tusoma essuula yaffe, tugenda gyogerako ekitundu ekyokubiri. Essuula yaffe eyo essuula eya Zabbuli. Abatabaddewo ku makya nziramu okusoma nti singa Mukama si yali ku luuyi lwaffe, Isirayiri ayogere kaakano. Singa Mukama si yali ku luuyi lwaffe, abantu bwe batugolokokerako banditumize nga tukyali balamu. Obusungu bwabwe bwe bwatubuubuukirako, amazzi ganditwalidde ddala. Mukoka yandiyise ku mmeeme yaffe, amazzi ag'amalala gandiyise ku mmeeme yaffe. Agamba nti Mukama yeebazibwe Mukama yeebazibwe atatugabudde okuba emmere eri amannyo gaabwe. Emmeeme yaffe ewonye ng'ennyonyi mu mutego gw'abatezi. Omutego gukutuse, naffe tuwonye. Okubeerwa kwaffe kuli mu linnya lya Mukama eyakola eggulu n'ensi. Katusabe. Katonda wange omukulu w'ekitiibwa, abaddu bo n'abazaana bo mu myaka gyabwe egy'enjawulo, mu bumanyi bwabwe obw'enjawulo, mu busobozi obw'enjawulo, bakuŋŋaanye olwaleero mu kiseera kino eky'akawungeezi nga bazze okusaba n'okukwegayirira olw'ebyo ebibalemeredde, naye ate n'okwebaza olw'ebyo bayisizaamu. Mu linnya lya Yesu Kristo nsaba buli muntu yenna ali wano awulire okubeerawo okwo era awulire nga addiddwamu okusaba kwe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ssaawa zaasoose twalabye nga Katonda bw'ayogera ekigambo mu Bayibuli n'akiddiŋŋana, kiba kitegeeza nti nno nsonga nkulu. Twalabye kiki yaddiŋŋanye mu ssuula eno, ky'ekigambo nti singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe. Singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe. Era abaabaddewo nga tutandika twagambye nti nno ffe engeri gye twagambye yabadde ayanjula mukadde ffe ssente ze yagambye nti ffe tulimu bakulumuko emyaka gyaffe si mito nnyo, naye era ne mmanya nti mmwe wano ku mmwe buli omu yakozesaako ka rediyo kaseti
edda mu myaka gyaffe twalina radio cassette nabagambye nti nno ng'oluyimba luzannya kati ate waliwo emabegako eri ndowooza Professor Semakula eyo ate ebyo bamanyiyo naye ffe mu kutegeera kwange natandikira mu radio cassette ng'akatambi bwe kaba kayimba ne wayitawo oluyimba n'owulira nga lukuwoomedde nnyo n'ogamba njagala okuddamu okuwulira kye wakolanga waddiranga akatambi kali n'okagyeyo ka teepu n'okassaamu ka peeni bwoti n'okazinga bwoti n'okazinguza okaliwindinga n'okazza emabega kati wakazzanga emabega n'otuuka ku luyimba lw'oyagala n'oteekamu oba oli awo watuukanga ng'oluusi oluyiseeko nnyo naye kale naye tewali tekinologi eng'ono w'ennaku zino toyagala bwagazi n'oluyimba n'onyiga obulamu bwaffe bwe tuzzaako emabega bassebo ne bannyabo ne tutunuulira myaka gyaffe 5 gye tumaze ne tutunuulira myaka gyaffe 6 gye tumaze ne tutunuulira emyaka 7 gye tulina ne tutunuulira buli omu myaka gye gy'alina ajja kwesanga nga waliwo awantu ng'agamba bugambi singa Mukama teyali ku luuyi lwange bannange n'olw'ensonga eyo obulamu bwo bwonna bw'okuba mu ttooki emabega ojja kwesanga bwesanze ng'olina w'otuuka n'owulira nga singa Mukama teyali ku luuyi lwo tewaali mazeeko n'olwekyo okusaba kw'olwaleero nga tukutandika n'okwebaza Katonda ebyo by'atuyisizzaamu bye twewuunya n'okwewuunya n'ensi yonna ebyewuunya n'agamba oyo yatuuka atyawo okusinziira ebyafaayo bye byonna byali biraga nti ajja kubeera feeriya okusinziira ku byafaayo byonna byali biraga nti ajja kumalako naye amazeeko n'olwekyo singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe Bayibuli egenda mu maaso olwaleero essaawa zino ng'egamba nti nno abalabe baffe bwe baatugolokokerako banditumize nga tukyali balamu kyekitundu kye njagala twogereko olwaleero bassebo ne bannyabo ensi gye tulimu ejjudde obulabe n'obulabe buno obumu tubumanyi n'obulala buva mu bintu bye tutayinza na kumanyako bye tutamanyangako newankubadde nga abasawo bavuddeyo ne babitusomesa naye tetusobola na kubitegeerera ddala kaakano bakitiriya kaakano vayirasi kaakano infection mwabali eyo mu mawanga agaakula edda Mukama yeebazibwe naye wano e Uganda waliwo ekigambo kye bayita infection ne bw'osoma oluzungu n'olumalayo ne bw'okwata encyclopedia ne bw'okwata biki byonna n'onnyonnyola omuntu wa wano asigala akubuuza yo infection kyeki abantu bafunye infections nakiikeemu infections ezimu z'abakyala naye ate eziri mu baami zo mpitirivu eziri mu baana omwana bamujjanjaba nga bagamba infection naye infection kyeki nga nakyo tetukitegeera kaakano ebimu biyita ne mu bbanga mu mukka gwe tussa kaakano obulabe bwaffe obumu buyita mu mpewo enkuba etonnya omusana gwaka bassebo mwabali eyo kamba w'eripooti eno omusana gwaka e Uganda abantu ne batambula nga bazibiriza ennaku zino akasana kale at least nyinza watayogera Uganda yonna naye kaake Kampala bw'abaawo akulimba nti e Kampala enkuba yatonye akulimba akasana kaaka naye kaakano endwadde nazo ne zeeyongera enkuba bw'etonya endwadde ne zeeyongera obwo obulabe bwaffe buli kiseera okufa ekibiru kyayingira mu nsi muno obulabe butambula butyo waliwo abalabe be tulina ng'ate bo balabe baffe bantu bannaffe tulya nabo bamulya mmere batuula bapulaaninga balowooza batuuza enkiiko nga naye enkiiko ezo ku nkomerero ya byonna ebivaamu bulabe gye tuli bannabyabufuzi bassebo ne banyabo munankwata bulungi bannabyabufuzi ebiteeso bye bayise mu kunyigiriza omuntu wa bulijjo ezo financial policies eziyisibwa abali mu Amerika muwulira ennaku zino mulewo omukulembeze wammweyo ayise ebiragiro nga gyatudde wala naye ne Uganda ennyenje ne zikunkumuka ziti bulabe bwaffe bwetoolodde
na olw'emirimu gye nkola egya therapies juzi na bampita mu kusaba okwa Joint Clinic Research Center ekitongole ekinene nnyo ekikola ku bya Mukenenya naye tuba tumaliriza okusaba tuti omukyala avunaanyizibwa CEO w'ekitongole ekyo n'agamba Musumba ennaku enzita wiiki eno n'asayininze ebbaluwa ezisuspending abakozi 600 asuspending abakozi naye ng'ekiragiro kyavudde eri emitala gye tutamanyi n'okumanya abamu tetulina na passport tetulina na ssuubi lya kugendayo naye omusajja ayimirira eyo n'agamba nti obuyambi bwonna okukwatagana ne Mukenenya mbumazi eno ne tukankana obulabe bwaffe buli mu ngeri zifaanana bwe zityo bassebo ne bannyabo abakulembeze b'amawanga batuula ne bayisa ebiragiro abagagga b'ensi eno abasponsoringa okubeerawo kwaffe mu mirimu egimu batuula ne bayisa oba tobimanyira kubimanya teomanyire gye biva naye omusajja n'ayisa ekiragiro ne kikukwatako kikusanga na mu nnimiro eyo gy'oli kikusanga ku ssomero eyo gy'oli ekiragiro kisanga n'omwana wo tebimukwatako naye ng'ekiragiro baakiyisa obulabe bwaffe obutwetoolodde naye waliwo n'abalabe baffe bassebo ne bannyabo abalabe baffe bano nga bantu bannaffe betukwatako betulabako waliwo abalabe baffe nga balabe ba famire nga famire yo olwo abalabe baayo naye amazima nga gali nti oyinza okuba nga olina kye wabakola newankwadde nga okyejjusa lwaki bakikola naye nga they have never ceased tebatuulangao ne bagamba tubitadde bali bize bapulaninga enkya neggulo balabe bo abamu baganda baffe mwabaleka eno abalala mwabasangayo eyo abalabe babasangayo abalala tubeera nabo mu mayumba balabe baffe abalala baliraanwa abalala tukola nabo kati y'omuwandiisi wa Zabbuli agamba nti abalabe baffe lwe baatugolokokerako obusungu bwabwe bwe bwatububuukirako obusungu abantu baluma amannyo n'awulya buwulizi nti nno mukyala Ssenteza yafunye kino n'aluma amannyo agifuna atya oyo omukazi agifuna atya oyo omusajja n'aluma amannyo abalabe baffe obusungu bwabwe bubuubuuka singa olwaleero ngenze mu ssimu zammwe nenyiga ku bu audio obumu nensoma message ezimu ziyomba mulina be mukayana nabo abalala bakusabirira busabirizi ofe ettaka eryo balitwale balabe baffe abalala basaba busabi oleme kudda beerayo eyo wakiri ofiireyo kubanga bw'okomerawo wano ngenda kuswala olw'ebyo bye nakola bye saakola bulungi balabe baffe kati ebayibuli kyevudde egamba ono Dawudi kyava yayimba oluyimba luno oluyimba lwa 24 nti singa Mukama teyali naffe abalabe baffe lwe baatugulukukirako obusungu bwabwe bwe baatubuukirako banditumize nga tukyali balamu bassebo ne bannyabo ndi wano okwebaza Katonda nti Mukama akukingiriza abalabe bo ne batakutuukako n'akukuuma mu bulabe bwonna obw'ensi eno olwaleero okyali mulamu erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Amina ssebo. Amina. Njagala kugamba wakati mu decrees mu directives eziyita mu bakulembeze b'eggwanga nga bayisa ku batuuze abali mu Amerika naffe abatali batuuze mu Amerika naye era wadde embeera eri bwetu wadde obunkenke buli butyo eno balina ebintu batulaga oba bituufu basi bituufu nga abakaddugala abali mu Amerika babatwala kaguddeyo ku nguudo babakwata deportation zinga deportation wadde embeera eri bwetyo bassebo ne bannyabo omukono gwa Mukama gukyali naawe okyali n'akalembereze
Amina. Amina. Natunula era laba nendaba ng'abakozi ba JCRC ng'abasigadde watannaba kuwa bbaluwa ezibawummuza nga bonna bali ku bunkenke ne mbagamba newankubadde embeera eri bwetyo waggulu w'abakulembeze abayisa ebiragiro waliyo Katonda akingiriza abaana be ne basigala nga balya ne basigala nga banywa ne basigala nga basomesa abaana baabwe era bajja kubeerawo mu linnya lya Yesu. Amina. Kaakano bwe tujja mu kusaba ne mu kusiiba tujjukire nti waliwo abalabe abatwetoolodde abalina obusungu obubuubuuka enkya n'eggulu. Gwe mukyala gwe tokimanyi nti eyo gy'okola waliwo abantu abataagala okoleyo. Gwe tokimanyi nti eyo gy'obeera waliyo abantu abataagala obeereyo. Mukyala gwe naawe mwami gwe oyinza okikkiriza nti waliwo n'abantu abataagala mubeere bafumbo abasanyufu. Waliwo abalaba bataagala wakiri kale ebyana bye byonooneke, wakiri abaana be bawonooneke, abalaba bafaanana bwe batyo gye bali. Actually ng'oyinza n'okutuula n'obuuza ekibuuzo nabakola ki? Naye amazima gennyini ku birungi bye mbakoledde bino bye musazeewo okunsasula. Kankubuulire abalabe bo b'omanyi ne b'otomanyi, Mukama yeebazibwe tatugabudde kubeera mmere eri amannyo gaabwe. Tatugabudde kubeera eri mmere eri amannyo g'abalabe baffe. N'olwekyo kyekifa kitegeeza bwe kiti lema kutuulangaawo n'olangajja ng'eyakasibira embaali ne weesuulirayo ogwa naggamba ku bulamu bwo obw'ebyomwoyo nga olinga yeerabidde nti nno obulamu bwo obw'omwoyo weewaawo n'obw'omubiri buliko abalabe ababwetoolodde, buliko abantu abeeswanta abaagala ozikirire mu byenfuna, abaagala ozikirire mu by'omwoyo, abaagala ozikirire mu bulamu bwo obe ng'ozikiridde. Teweesuulirangayo ogwa nagamba mwannyinaze naawe muganda wange, kubanga abalabe baffe bo bulijjo weebali. Naye twebaza Katonda bulijjo atukingiriza atatugabudde okubeera emmere eri amannyo gaabwe. Twagala kwebaza Katonda olw'ekyo era twagala kumusaba olw'obukuumi eri buli muntu yenna. Kankubuulire ggwe nnyabo naawe ssebo, eno e Uganda life expectancy eri ku myaka 65, am I right? 65. Era e Uganda woowereza emyaka 60 gwe obeera tokyasaana kulya ku ssente za ggwanga. Naye gwe omanye emyaka gy'olina. Omanye emyaka gy'olina. Katonda akyakutaddeko akasubi era akyakukuuma era agenda kukuuma, agenda kukwongezaayo. Eno Uganda akusiza ku mirimu gye tukola tuli mu baana, abaana bali mu bintu ebitategeerekeka, abali mu njaga, abali mu myenge, abali mu mayirungi, abali mu buseegu obw'okwetunda ku makubo n'ebirala. Ffe emisala gye tufuna tufuna kubanga abantu abo ffe tubakolamu omulimu okulaba nga tubakomyawo. Naye gamba buulire bassebo ne bannyabo, weebaze Katonda kyoba oli awo abaana bo bakyali mu control yo. Weebaze Katonda, weebaze Katonda olw'ekyo. Weebaze Katonda kubanga okyasigadde mu kifo ekyo mw'oli. Waliwo mwannyinaze omwe yagambye tusabe kubanga alina omulimu gumu, yeetaaga omulimu ogwokubiri. Kakati ekyo eno Uganda abantu bayinza n'okuseka tebakitegeera kyekitegeeza. Ffe wano e Uganda ne bw'ofunye ogumu gumala, kubanga n'ogumu gwennyini ogufuna teguli nawo. Weebaze Katonda nti ku mmeeza yo kuliko emmere gy'ogenda okuliisa famire yo, ku akawunti yo kuliko ensimbi z'ogenda okusasuza bbiyo,
webaze Katonda olw'ekyo kubanga abantu bali mu mbeera etategeerekeka. So abalabe baffe betumanyi waliwo endwadde ezijja nga tezitegeerekeka eno e Uganda Kampegaano nga bya kansa tetubitegeera tetubimanyi naye olwaleero bwe tugenda mu malwaliro maama nnyabo kansa kyakola abantu baffe tetwamanya kansa mu biseera byaffe emyaka 4 emabega tetwamumanya twamuwuliranga kale naye nga naye leero olwaleero mwana myaka 5 basanga bali awo abafaaganira e Kampala eno mu malwaliro naddala nga National Referral Hospital nga tewali bujjanjabi abali mu kukalirirwa tubabala. Katonda yeebale akyakubiseeko akasubi era Katonda yeebale nti nno mu bulabe bwe tulina obw'endwadde Katonda mu bulabo Katonda akuwa ne treatment sente ozirina ezikutwala mu ddwaliro abantu bafiira waka abalala bali desperate bafiira mu masabo gwe olina obujjanjabi ogenda malwaliro webaze Katonda atagabudde okubeera emmere eri amannyo g'abalabe baffe endwadde emisango abantu bali mu misango bali mu dduka abalabe baffe emisango emituufu nekyali mituufu olwo maama wanaleese okusabira okuwamba kw'abantu abantu babawamba from nowhere nabasanga omuntu bamuwambye bamubuzizaawo. Katonda yeebale ti gwokyasula ne famire yo yonna oba oli awo ogimanyi buli kawungeezi bakubira ku ssimu okomyewo wooli nti ye abalabe abatwetolodde bangi. N'olwekyo akawungeezi k'olwaleero njagala tusabe ffenna saawa zino tusabe ffenna kwongera okusaba Katonda atuwa obukuumi, kwongera okusaba Katonda atugabirire, okwongera okusaba Katonda ebirayiro byonna ebiyita mu nsi muno nga bigenderera kukosa mwana wa muntu gwe Katonda akuseeko omukono gwe naye n'abalala bonna Katonda abaseeko emikono gye. Mukama atuwa omukisa akawungeezi k'olwaleero ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina.